leka kusuula eri munooga nti akaddiye era akaddiye takyasaana kati ate wono gwe tweta nvuumulonto ekyawanika kigamba gwe omulabi waffe amagezi galina abo abakadde ni mu Uganda nga birala munko abe wamma ate bitya mu Uganda ffe n'engero twazikyusa nti eyo oluzungu egambye etya bukadde magezi nga ne mbuto wagali Barumi 10 ate ekyo tekiri bibiriko ogambye 14 do not therefore let what seems good to you be considered an evil thing by someone else. NRM bwe tubanga omuntu oyo atunuuliddwa nga alina kye yakola awagirwe. Naye mu luzungu waliyo ekigambo kye bayita toil. Toiling. Ekyo tukiyita kutoba. We toil so much to reach somewhere. Kati omuntu amala okubaako n'akalembereza kaafunamu bw'ati mazima matuufu tayagala kata. Olaba bw'otunuulira mu nsi ez'ebweru abaana babaako ne bye bakola ku myaka 15, myaka 18, myaka 2. Oli bw'atuuka mu myaka 25 batandika omubalanga muki ng'omukadde ng'ageoyo kati akuze ne bw'otulya eby'omipiira. Naye ate ffe wano tunuulira ttiimu yaffe y'eggwanga omutaaliko wa myaka emeka. Ate kati mwabasumba mubeera n'abagoberezi si bawagizi. Omugoberezi osobola n'okera ku makya n'ogamba Katonda yandaze Kyagulanyi. Bonna swe kati gwe omuntu oli bw'otyo state engezi baba alina okutuuka nga n'enjiri emu bagala ekyo kyawandiikibwa tokisoma ndaba nga kirimu olubobi Wine. Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito. Bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna, ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira. Tulina day ne boarding. Buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita 1 okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 01 14 12 oba kubira director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Export TV koto olunaku olwaleero tubaaniriza nnyo mwenna mikwano gyaffe abatulaba kisinziira wa wooli. Obudde bwa kumakya osiibye otya, wasuza otya, bwa misana osiibye otya, kawungeezi kye kimu. Ngenda kusaba subscribing. Olunaku olwaleero tuzze n'olutalo. Olutalo luli wakati w'abakyala babiri. Honorable Anita Amonge Magogo Nalongo n'omukyala amanyikiddwa nga Rebecca Alitwala Kadaga. Balwanira ekifo bakiyita second vice chairperson mu SEC, ebeera Central Executive Committee mu NRM. Akalulu kagenda londebwa ng'ennaku z'omwezi wakati w'ennaku z'omwezi 27 n'28 guno omwezi, kitegeeza olwokusatu lwa wiiki eno n'olwokuna tugenda kuba tumaze okutegeera akoze eki awangudde. Kati gwe ttiimu Kadaga ttiimu Amongi kagwa ku olwo kagenda londebwa e Kololo ko Memorial Grounds, era abadelegates batandise okwesomba nga bava mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga bali Kololo. Akasente katambula, tebagenda londa kifo ekyo kyokka, ebifo biri bingi. Bagenda londa abagenda okwata flag ku bululu obw'enjawulo, ba MPs aba region, baliko obulemu, bavubuka regions, so byonna bagenda kubironda. Naye akasinza okuteeka ku bunkenke ekakadaga. So ndesa abakulu banene olunaku olwaleero nabo batuwe endowooza yaabwe lwaki ekifo kino kye kisinza okusoundinga nnyo mu byonna
ebya NRM. Nenga tunaba kutandika ngenda kusaba nkujjukize nti tulina mikwano gyaffe abateekamu akasimbi ne tutuuka wano tukuweereza obulungi ennyo bamanyikiddwa nga ba God Heals Herbal Medicine. Enamba yaabwe yiyawo wansi gikooneko oba ba whatsappinge bakutuuseko eddagala wennyini wewangalira. Eddagala lyabwe ddungi nnyo ate nga liwonya. So mukwano gwange tokaaba bulwadde bakubire kati ku WhatsApp kwe bali ne ku TikTok bakozesa God Heals Herbal Medicine. Tukoze nabo ebbanga ddene tubeesiga. Abaana bagenda kuddayo ku masomero so balita Cambridge nagamba tikasotwala omwana ku ssomero erya Cambridge n'obagamba navudde ku expo bagenda kusalira ku kathimbi awo wennyini mu nfo. Sembeza aba Alpha Media Production ebifaananyi ebirungi video ennungi emikolo mugituwe mikwano. Namba ya Facebook eri 0770 944266 oba mukolo guli luddawa oba wa tugenda kuba tukutuukako. Musumba Peter nsanyusa okukulaba ssebo. Nange ssebo nsanyusa okusanga. Leero tetugenda buulira njiri. Leero tugenda mbukulembeze bannaffe bwe baafuula ebyobufuzi. Mbuuliza kuba kulaba ku Expo tusimbule. Abalabi baffe aba Expo TV mukama yeebazibwe. Mwebale kwagala Expo kubanga yeesinga ekyo kyo buli omu akimanyi. N'ab'ekyana endala bakimanyi. Kyobulaba amagezi bagajja wano. Ate neri yali atulaba Musumba talimbye toseka. Waliwo yali atulaba. Wabaawo. Yalaba Expo n'agenda n'akola naye. Era ne comments ze nzirabamu mu gundi. Era nkutumiddeko muganda. Musumba amumanyi. Mulimu n'abajja content wa mukyazizza nako. Tukutumiddeko Yugi now. So kama agulumizibwa ennyo. Nze Musumba Ssekitole ku Peter tuzze tubeeko bye tutemaatema. Bino byonna oyinza okubuuza Musumba okwate nga sikuyitibwako. Tuliwo ku directing abantu na kukendeeza abeerumaaluma omulaba nga yeeruma n'omuggyako oyo gw'oluma muganda oluma waaki. N'omuyimiriza baba beekyojja n'olondawo obwambaawo bonna ffe ng'abapasita ebyo byonna tubibeeramu. Muli balungamya. Tubeerawo. So nsangibwa ku 0756 12 96 98. Nsangibwa Lugala ekkanisa yaffe gyeri twegatte ku Sando osabeko naffe togenda sigala kikimu. Abave eno ku online mujja ne musabira ku church. Kama Katonda abawo omukisa. Weewaawo. Bwana Abbo no si munnabyabufuzi nnyo. Naye ebigenda mu maaso mu ggwanga kyemmanyi obimanyi. Omanyi nakola African nationalism. Naye omusajja yali atusomesa yatugamba nti toyina ngeri gy'oyinza kwewalamu byabufuzi. Toyina ngeri as long as okyali mu nsi oli mulamu toyina ngeri gy'osobola kubyewalamu. Oba obitegeera nnyo oba obitegeera oba tobitegeera ate omanyi ebintu ebiteewalika bibanga nkyukakyuka. Bw'otokyuka na nkyukakyuka enkyukakyuka yeekukyusa. Yo yeekwekyusiza. Kati ekyembi nti bwe adjustinga nayo osobola okulonda engeri gy'oyagala okyukemu nayo. Naye bweba kati kiringanga kubuuka mwala. Bwe guba nga waliwo omwala awo n'ova eno n'ogaago n'omwala kati ngenda gubuuka n'osinziira osobola okubuuka. However singa bakusindika busindisi chances ziba nyingi okugwamu okusalirawo wawoogwa n'enkyukakyuka yekusalirawo. Yes. Babuuze. Kati ne wano nawo era ebyobufuzi tetusobola kubyewala toziko nange era okubabuuzaako n'okubajjukiza. Leero ennaku z'omwezi 25. Ndowooza yeyinza n'okuba nga ye interview esembayo okwogera ku kintu oba eky'omupiira ekyogenda enakasajja eri. Era bannaffe olunaku lwa Sande si lwa 6 siwe guli. Yes. Ku Sande wiiki eno yennyini tuli nakasajja ku eno Sande kati then nga 6 awo tulyoke tujje Lugala. Mukubwe bakubwe. Tetusobola kubwa eno tiimu esobola okubwa. Mukolera wa training. Mukolera mu nsi ya mwoyo. Mpozi bagenda tukuba mu nsi ey'omubiri n'ey'omwoyo. Kati ffe tuyinza okuba nga naffe training tusinze kukola ya mwoyo. Kale bananoonya banaatuyita nga tebalabawo. Nyongera okubuuzaako n'okutumirako gwe munnange nenaali eyo ng'otulaba. Mukama akutuweera omukisa ate era akutwagalire. Poziko ekibuuzo kye mbadde njagala osooka okubuuza Musumba nga tonnaba kwogera bingi. Musumba kikkiriza Bayibuli ekkiriza ebyobufuzi ebyobukulembeze. Bayibuli tebiinaako buzibu. Tebiinaako buzibu. Kubanga omuntu asobola okuddawo n'agamba ate kati Musumba yakimya ekyeno. Balina n'omusumba eyeesimbawo ku bwa pulezidenti bano.
Abedi omusumba omugalatiya nakuba enkyuka gyakyuka naye naye ate empoziko yagadde bwagaze kukakkanya bw'oteeka omusumba Abedi n'omuleeta ng'ekizampo ey'abasumba abeesimbawo ndaba nga oba oli awo olwana yimirira ku podium agambe nti si musumba ekyobusumba sikiwakanyiza best example yandibadde Pastor Zakaria ono wa Berini wa gundi Pastor Zakaria ono Pastor Zakaria wansi lwaki tusooka wano ewaffe wanaba wano omugalatiya nekkanisa gye yasooka yagisuulawo nze ndeese anti ndeese mulokole ekikulu tewanjawuliddewo nti ave wano ekikulu mulokole kiringanga kubeera ng'oyagala okwanjula abantu n'omanya nti oli yenna mubiru naye emmamba yagirya noga kuno tulinako abo ab'emmamba gugundi wuuli nga ate yali wali ku lusaniya lw'emmamba kwennyini mwesiga mulokole era yasemba okusaba essaala naye kanisa yakundi eriwo yakwata ku ttaka ly'NUP n'agamba nsaba Katonda gwe nzikirizaamu ettaka lino teriddamu kulinnyibwako muli wankwe naye lwe yasemba olinnya ekavule ekkanisa eri ntinda nagirabako bagindaga bweweeri naye bagisumba ddi ene basebe betuyitiddeyo buyitizi naye nga tugenda kusaba bakama baffe nga mukisa ne banno mwebale kulaba bambi mwebale tuwabudde sifa abasingayo tegeera naye at least mutulaba temujjanga okwo musumba olutalo lusiikuuse Kadaga Amongi gwani gwosobola sekendinga nga tetunaba nagenda kugamba we views zo nga tumanyi gwe woogwa omulabi waffe owa Expo olutalo wakati wa Kadaga n'Amongi lwe luli balwana ate bonna bandabikira ng'abava mu region emu kitundu kumpi kyekimu bakwata bali mu Eastern naye simanyi kiki kibalwanyi oba byanfuna oba ki bonna bali weerofu sente tekutika yoko mugifuna kankubulire okujjako omuntu nga mwavu mu ndowooza yafuna 5 neyebaka gye bali abo nabo nno olufunamu 5 asha zimala kuggwa nga piki apaakinga lwaki era piki nze ndowooza ngenda kuba mabega wa Kadaga kubanga bwe ntunulamu engeri Kadaga engeri wakati wa Kadaga n'Amongi nze ndowooza ekifo ekyo nankyagalizza nnyonnywani Kadaga yabaddewo olwedde era yaliwo kubanga siye kubanga ndabaawo first siye Muzeeyi second siye Haji Ali Kigongo kati no ye first deputy deputy chairperson kati ono yes second zavingira bakyala mulimu asobola ogamba ate Kadaga awummulemu kubanga alina ate ekya second deputy prime minister no first deputy prime minister kubanga kati bulaba ono ebintu byakoze kyetaaga asigale nga n'ebifo bingi bakyamuwa kuba bwantu tulimu enaale buno bwa minisita tuba tusavinga ggwanga so gwe ensonga ki lwaki ogamba Kadaga yasaanidde obwebwa ekifo ekyo kubanga ekisooka omulabi waffe omukyalo ono asavinze nnyo pate ye eya NRM era abaddewo okumala ebbanga ddene pate ye abadde agisapootinga mu bintu bingi kibayita okusavinga oba owadde weesaddaako oyiwawo omubiri ng'enjogera yakaakati oyiwawo omubiri kale n'olwekyo nze muli komendinga asigale ng'akyaliwo kibeere nga engeri gye bamusasuddemu royalty ye gye bali yes kubanga abadde royo nnyo eri pate n'eri Gundi Muzeeyi ati asigale ng'ali ki bwe yabadde ng'ayogera ye kennyini yatugambyeko nti bwe yali speaker wa parliament ayina ebintu bingi bye yayisizaawo pate ye nebibayamba ekyo kimanya ekisooka nga egirimiti singa bagenda olaba yakuba okay yali omu
naye sipiika aba tali Newton, sipiika aba ali ku floor aba takolera bonna. Abaali Newton era akasaayi kabaamu. Naye statement yagikoze yagikole nga tojja kimuggyako. yagambye nafuba nnyo ndabe nga ate era enkola eyo yali akikola nga yeesigira ebiro nga bwe biti. Asiga nga nayo nange bananzijukiranga. Yasimba omuti mu buvubuka bwe mu ekisiikirize mu bukadde. Kati yasiga. Kati ffe Bayibuli etugamba bweti. Etugamba mu Baluumi 14:16. Simanyi bano ab'NRM kiki kye basoma naye Bayibuli nze bwe ndaba etugamba mu Baluumi 14:16. Tusomeyo. Sobola butabawaayo kanyiriri. Baluumi simanyi oba ne Abba natuwayo 14:16 agamba kale ekirungi kyammwe kiremenga okuvumibwa. Leka kusuula eri munooga nti akaddiye era akaddiye takyasaana kati ate wono gwe tweta nvuumulonto. Ekyawandiikibwa kigamba gwe omulabi waffe amagezi galina abo abakadde. Ni mu Uganda nga birala munko abe wamma. Ate bitya. Mu Uganda ffe engero twazikyusa nti eyo oluzungu egambye etya bukadde magezi nga ne mbuto wagali. Baluumi 14:16. Ate kye tekiri bibiriko. Ogambye 14:16. Do not therefore let what seems good to you be considered an evil thing by someone else. Enale bwe tubanga omuntu oyo atunuuliddwa nga alina kye yakola awagirwe aleme kusuulibwa bbali. Ekyo ekifutu kimulekere kuba kati Amongi already is the speaker of parliament. Ati nono naye alina obwa minisita. Anti ne minisita ku speaker kibanga class monitor ku class teacher. Kati tukifuule kyansikira n'olwokuba yakola yeka yasavinze NRM. Ani? Mu Kadaga. Kadaga. Yeka yasavi anti ogambye abalungi tubasiime. Awo nga nkubuuza yeka yakoze ebirungi mu NRM. Nedda Amongi talina byakoze. Esi yeka naye anti Amongi akyalina obudde bungi. Akyalina obudde bungi bwafiira nga baddamu balonda. Nga baddamu nga balonda naye kati ono ogundi ayitwala Kadaga. Kati kiseera omuntu asasulwe ate aleme kugenda nga n'okukuluma takukulumira ki. naye Musumba bw'ogambako ekiseera asasulwe kyogamba ebbanga lya service for over 25 years talina byafunye talina byaganyuddwamu. Weebiri naye waliwo kye bayita okuwummula. Wali abadde tali mu kuwummula abadde mu kulwana mu dduka ddeeno naye kati buno obudde baba muwadde ekibiira ng'ekyo aba talina nnyo aba relaxinze. Ate waliwo pulezidenti baabawaamu n'akaseera n'aba nga oyo ng'aba vice abo ng'alinako ku ddoboozi eddene eri kabinenti. Kati awo n'omuntu ow'ejjinja eri naye aba alina waafuniramu to a certain extent. Onfuna? Nkuwulira. Aba alina waafuniramu. Kati n'olwekyo nze bwe muba okuggyako mpozi nga mugamba nti Jinja yeegobeddwamu completely kubanga bwe tunula gundi avaawa speaker era tubaze Teeso region. Teeso ali mu Teeso. Kati Busoga yo bw'obanga muwadde oli Busoga kati yerekeddwawa. Ate kyatteeka okubanga naye balancing regions ate bayita national cake egabiddwa equale eriki district zonna. Ffe ng'abakala moja n'amabaati ge mwatuwa mwagabba mulaafu tubafanako nammwe tubaliko twabawa ne gundi mulamba bayibekala moja bawa ministry namba eyagisookamuko yali maama Janet Museveni neewokya maama nadduka nasibira. No maama teyadduka yalekera baana ministry yamoja. Kyenyiza okugamba awo kye tuyinza okugamba nti yayolesa obukodyo bw'obukulembeze obulungi n'alekera n'abalala. Ka ministry gamoja maama naddukira mu education. Engero z'Abaganda azimanyi maama akimanyi n'alekera abaki abaana. Kale n'olwekyo twagala naffe wabeerewo wali balancing obukulembeze national cake n'ebeere ng'eri equally balanced. Ti mu central kiri bulungi mu eastern wali kale Jinja nawo Jinja
jinja nga Busoga region, tubale Busoga region naye erina naye asitula kikeeke ekisaliddwa ku big cake n'akitwala. Olaba kati bw'okirekera eri tegeeza faawo keeke ejja kutuyitangako ng'etuwunyirira bwetu egende. Abe speaker versus Kadaga. Obudde buno oyinza wagiraanira nsonga kizoowa lwaki oyo alina okukwata ekifo ekyo? Kati nze ku nsonga eyo amanyi mpuliriza nnyo Musumba ng'ayogera naye waliwo olugero lw'Abaganda lwenjagala nsooke nalwo oba bakiyita kugereesa nti feesi y'omubi kimale eyo gwakitwalize kimale esabira omulungi ki amazzi ye omanye amakulu g'olugero olwo ndaba nga gaviirayo nnyo ddala mu nsonga eno kubanga bw'otunulira ensonga za Musumba z'awadde lwaki maama alitwala Kadaga y'alina okuba ndaba nga zonna bw'ozitunulamu n'amagezi bulungi y'ensonga lwaki olina okuwa Mongi akalulu. Abantu nafuyizaamuko si kunafuya naye bwe kityo bwe kiri. Kati katutandikire ku nsonga gy'ayogedde. Ayogedde ku nsonga ya omukyala akaddiye. Kati ate ono muvubuka saawa zino tuli mu kufuba okulabanga tunuulire eggwanga Uganda yonna kyeriyayaanira ye mukulembeze owaki ow'embavu. Yes. Ate nga politics wa Uganda status eri kweyubula. Eri mu kweyubula. Mulembe gudda mu bavubuka. Kati kitegeeza nti ensonga esookerwako ddala lwaki maama alitwala Kadaga ke kaddaawo mule mu bitiibwa. Addeeka muli. Yes, atukoledde bulungi ekyo kyo tetusobola kumuyisa mu maaso. Musiima. Yes, tusiima. Si Busoga yokka eri gy'abadde nga MP wabula n'eno Uganda at large atukoze bulungi. Ayina ebirungi newankubadde era n'ebibi bye era bibadde mu nsonga era Musumba z'ayogedde. Ensonga eri gy'ayogedde nti NRM nabasaavinga. Okitegedde? Si ye parliament kwe twalabirako ekikonde nga kinyooka. Gundi ye we yabeerera speaker. We kyanyookera ku byatogikwatako n'akisaliriza n'akizza saidi yawa n'akolera ekirungi pate ye. Ate tuli mu pate n'akalulu era tuli mu pate. By the way, statement yo Kadaga ya province abe kyayogerako kuba Kadaga yewaddeko obujulizi nti nafuba bye mwagala nembi bayisizangawo. Akitegeera Katolino abandi ku reserve nze nti goba Newton ne kasokola statement kasitokola ekintu kasitoyogera ekintu ng'ekyo. Kati ekisooka yes kirungi ku saidi ya pate ne waliwo ebirungi by'ogenda okukola nga tebirina kusiimwa mu lwatu oba ntegeerekeka. Soda waliwo ekirungi ky'ojja okunkolera nga sijja keera ku makya nyimirire mu lwatu njogere nti Soda oyo mwebaza kubanga yankolera kino ne kino. Wabula nga njagala kimu Soda oyo musajja mulungi mu bulamu bwange so amwerabira naye nga nze mmanyi kye wakola ki kye wankolera. So kati byebyo ebimu ku byo nti maama alitwala Kadaga keera ku makya n'ayogera ekyo. Ye kennyini aba amaze n'okwenafuya bw'anajja eno mu jjeno mu kalulu akali jjeno nga si kapate oba ntegeerekeka. Kitegeeza nti ne ba speaker abalala abanaddako be banaaba nga beenaleemu oba bajja takinga nga decisions entuufu tumanyi nefe olwano statement emu gyakoze. Yes. Fena tugambe nti abo bakola byaki bya pate zaabwe. Kati ekyo nakyo eba disadvantage mu ngeri emu oba endala abasize. Yes. Kati ayina ensonga endala gy'ayogeddeko era ayogedde ku nsonga ey'obulamu, ayogedde ku y'ebirungi byakoledde pate ye. Kati by the way obulamu ng'ovudde ku kiri eky'emyaka wabula n'obulamu bwennyini. Kadaga by the way si mukulu nnyo. Kadaga teyandibadde mukulu naye obulwadde naye kati mulwadde. Simaba mwagala asooke fiira mu bantu. Kati kyendaba ekyamakulu kye twandimukoledde nga pate ng'ekibiina ky'NRM
kyandibadde nti omukyala twandimufunidde akasiima akakola ki akamujja mu kifo ky'okumutikka ate omugugu kati abe katumubuze kasiimo ki nga kolaba kosobola wa Kadaga akamujjamu abo bantu sebo kuba togenda tugamba ssente Kadaga she's well off. Omusumba akyogedde nti ssente gy'okoma ogifuna ate ennyonta gy'okoma okukola ki bamuwe ekigugu kiyinza obutaba in form of ekigugu wabula obugagga osobola obubalira in form of assets. So kyemmanyi naye alina kyeyandiyagaliza bamutonderewo obwakabaka golooza jajja yagenda yali 2020 we yakolera statement ya Uganda etandise okumpomeroza yali agimaze entebe yali agimazeeko bbanga ki abadudde kuva 86 kitegeeza naye yakatandika ojuobe basobola okugamba nti era ebbanga lino lyonna lyakyaliwo ayina allowance kwagenda ofunanga ne bamumuteerawo nga amufuna ne waba takoze. So ekyo kyebani mubalidde okusinga ate okumuwa emirimu gya pate kuba kyemmanyi ekyo ekifo newankubadde kya pate yo nga yo kiringa ng'ekiri week naye kirina amakulu olaba bateekawo ekifo ekyo kiba kitegeeza eyo office erina okuraninga. Badde ezimu ku nsonga lwaki bakigunjaawo okuwa abakyala okufuna ebimu ku bikulembeze ebifo eby'amaanyi mu bukulembeze bw'enaale era kyo kiba bakirizavinga for women era tekiriko omwami akyesimbako. Kati olaba ekintu ng'ekyo nti abantu bajja kwagala okufuna services z'ekibiina ng'ate maama ali mu ddwaliro naye era office ye esigalawo nanti office esigalawo naye gwe baba nga bakuwadde face ya office eyo kitegeeza nti oba olina okulabika bw'otalabika bw'otabaawo kitegeeza wabawo ebiba bikoze eki ebislowinze gwe buli kimu nga omumyuka we yakikwasaganya omuntu amalako bbanga ki okwo lyayagala kasaba kulonda olede parliament yakati emula teri gundi baide bakulembera ebisanja emyaka ejeje kasagigwako nga baddamu bakola ki balonda okitegedde badenze nganze nina ensonga esobola supportinga Kadaga ne Amongi. Kadaga alina statement yakoze n'agamba nti asavinze NRM abadde royo asiimibwe. Nze ngamba pate yamusiima dda kubanga pate yekuwobwa speaker eyo platform nene senga pate teyamuwa kuba tosobola kufuuka speaker nga toli mu government yesalawo okuwobwaki eyo position tebamala baba wobwa speaker baida eyo platform Kadaga gye yasinga okukolerako ebyamagero n'okusoundinga mu nsi yonna kati oyagala tukwongere kiki anti ku byakoze anti kale bwetuteeka ku minzaani obwa speaker ne byakoze ate kati Kadaga alemeddwa okwawula Busoga ne Uganda. Kadaga akoze nnyo mu Busoga thani bwakoze mu Uganda pane Buganda kyokka ekifo kyaliko kya Uganda yonna ekya Seeke ekyo kya Uganda yonna naye ebirungi bye ng'omuntu personal Abasoga babiyonseeko nnyo n'atuuka n'ekifo okutuuka obalowoozesa nti kya Busoga ati amanyi gy'ava kibayita okuleeta kati oba mukulembeze mubi by the way mu Busoga eyo ndowooza anti kati kyatuukako ekiseera nga Kadaga asinga ne Kyabazinga yes amaanyi bwe kiri omukyala kituufu tusiime byakoledde Busoga ate n'ekirala nze sikiina buzibu omuntu okubeera nga asoose kulowooza waka bagenda nno nyiga statement gy'okoze nti yatuukako ekiseera ng'asinga gabula nze nakirabako n'amaaso ate baalinga mu ntalo mutuufu ate Kadaga y'omu ku baakomya entalo era be bamu kubazza obwakyabazinga yensonga bo bamutwalanga their pride. Nze nalabako omukolo Kyabazinga ng'atudde ku kisaawe Kadaga najja abantu ne bava ku mukolo gwa Kyabazinga ne badduka okwaniriza Kadaga balekawo gabula naye olaba ekintu ekyo nze ngamba ebeera minzaani kwekebera bw'otuuka ekiseera nga mwembi yombi muli bakulembeze naye nga munno bw'atuuka
ye basituka ne bagenda ne bamunona ne wakubadde wooli kitegeeza nti oyina wootakoze eki wootasaavinze ono wannono nange kati yes oli wannono kati kankubulire kati tuyina President Museveni tuyina ne Kabaka naye mu Buganda wano President Museveni waba kwali ku mukolo Kabaka n'atuuka osobola Abaganda nga bakola ki nga beeyala abenze wensobola okuwulereza gabula ku issue eyo nti olina wootakoze obwakyabazinga baakabutondawo abantu abasoga baali baaluuzinga laavu eri obwakyabazinga yali yaggwawo bino ebintu babizizza buzza kati ate obudde ekyabazinga waataaliwo Kadaga yaliwo ki nnyo ng'asaavinze abasoga abagasse kati awo ngenda okubuuliza ekibuuzo baali batuufu okudduka okwaniriza oli oba baali bakyamu ali batuufu munnono baali bakyamu katandise okumenyaamenya abanoonya wayisizawo abe munnono baali bakyamu niye okuappreciatinga Kadaga baali batuufu kuba singa si Kadaga ne Museveni nga bwe yawadde obujulizi nti singa si ye Obwakabaka tebwalizeewo neera Kadaga era n'Obwakyabazinga tebwalikoze eki kubanga Obwakyabazinga ne bwaddawo waliwo omuvubuka oyo w'ekaliro yatemako jjukira Obwakyabazinga bo tebasibwansikirano balonda bulonda abalangira abaliwo babatuuza 11 asinzeko obululu yakola ki kati waliwo zibondo w'ekaliro ye yali agaanye ng'agambye takkirizira mu ggabula Kadaga bonna n'abayita n'abatuuza era 2024 zibondo n'adda wansi waki Obwakyabazinga n'aleka olutalo ne luggwa so alina eddoboozi nnyo naye kati agenda avunda kati awo kyetuva twebaza Kadaga ekimuvunza kwenyigira mu politics alikutte ekitiibwa kya Kadaga ate mbadde no politics yamuzimbidde n'amaanyi yamuzimba naye lwaki ngambe nti yamusse n'abaamuvuma nze obutambi bwe nalaba abasoga abaavuma Kadaga bamuvuma kulwa ku bukulembeze talaze ekifaananyi kirungi tabadde Mandela okiregera mbu mukodo otuwuddisa ne bino ebitonotono n'otabulira eri olwo Anita Amongi abayingiddemu atandise okukola ki kyembadde ngenda okugamba nti naye mulamu wa Busoga wateeka okubawo virus eyali eyingire manyi abantu baneno bazibu nnyo omuntu bw'omusanga nga muyala bw'ajjawo oli afukamira ayavula bwavuzi okwogera naawe naye kasita amala okulya bw'ati nakkuta kyekimu era aba nabo banjulira ku mirimu gye bali bw'abanga asaba okufuna omulimu akeera akola atya bw'atuuka alinja I will work in any condition naye kati bw'amala okufuna omulimu nga gulina mu 5 naga nze bwe mwali munsayininga temwansayiningira ekyo nze nkolera kino nkoma ssaawa bwezi nga banne extend at least 1 hour nedda mwansuubiza dde ofu zange sizifuna naye nga wali eri yali bubi kati be bantu abo Kadaga luli eri nga tebannaba kufuna option ndala mukodomi muwala namuwala nga tebannafuna mukamwana mukamwana wa Busoga kati wali eri maama yali abanunula wuyo n'alwana nnyo n'okulaba nga Obwakabaka bwabwe obwekyabazinga nga budda ate n'atakoma kubuzzabuza obula n'abugatuuza n'abagatta so omukyala ng'oyo bwe bandibadde boogera naye kwandibadde nga nakumusaba busaba nga munnaye tukwagala naye kino tokola ki yagala amagezi g'otuwa atuuzibwe abulirirwe yes akkirize asaavinze si kikakasa naye oyinza n'okwesanga n'embeera eyo gy'alimu byava ku byabufuzi okuba nga alina ebyo birwadde kati byayitamu Musumba okimanyi nti Kadaga politically azimbye nnyo ekitiibwa kine tazimbye bakulembeze naddala banaddawo ng'avuddewo wano mu Afrika kyetaagisa kyembadde ngenda okugamba nti wano mu Afrika ekintu ekyo kizibuzibuumuuko kubanga olaba waneeno n'obugagga bwennyini tubukola oluvaawo ne bugenda na ekyo ogenze wala ne mu kkanisa mwennyini ekyo tekiriimu Musumba ojjukira akaseera ka Hajji alagidde mu Kampala waneeno kiki ekyo nti yali alina obudde obusobola okwenda osinga omuntu ng'akozeseza bulungi akaseera ke n'agamba nti mumpeera aliwa naye Kadaga agenda anti kati ye kati bw'otuna ebbanga lye yafuga bbanga ki yawummula mangu bitandika ebyo tukira kankubuli wano mu Uganda ebyo by'okuzimba omukulembeze tebe ne mu kkanisa yaffe mwe tuli tebiriimu
kuzimba omuweereza omulala. Gwe mbulyayo musumba omunene Sserwadde ali nani anamudira mu bigere? Mutabani we. Aliwa. Tomulabona tamayina Luzunganda. Musumba bw'agamba nti n'abasumba tebazimbye gundi. Abasumba muzimbye bakyala bammwe. Bakyala. N'abaana. Ali n'abakyala be babulira byange. Bakyala. N'abaana. Oluva wati mu kanisa ng'omukyala ajeeti. Pasa Kayanja ayinani. Erivubuka liringa erikuba ekyuma ebyo litabani. Otege. Naye kati gwa ayinanjiri kibotunya enjiri y'omwana ne ya taata. Tulaba nti ebite bimaki. Mojja mwagalo bamagalo. N'omutusibaako. Sebo service sebo yero Ssennyonga mu kifo ky'okuluyamba ne bannabbi b'obulimba ne baani yantendese mwana. Yayogera tetubitegeera. era mu Kiganda ayinani. Atendese mukyala nnyo. Bujinga ayinani. Kakande mutabani we Mulasa ayimba n'okuyimba. Yani simanyi Azimalasi. Azimalasi biki. Kati obudde bwamala ng'akankanya engalo akuba goolo singa kikulimba wano ebyo tebikola wano mu Uganda. N'ekyo kankanya kyode kyetaaga. Omulabi waffe wano okuzimba omukulembeze w'enkya tebiriyo. Kyobola naawe abaana bakulemewo. Olabidde ku ki? Naye ate kino okimanyi kyatukako ekiseera mu Kamuli nga bw'ovuganya kadaaga bakuboola. Anti yali anti bikube yakoze bye nagambye kuba yali alina kyakoze kati nga respect eyo. N'okimanyi bw'olwa ku kintu otukesera n'oyonoona. Bwe buzibu obwo obusinga. Bwe buzibu obusinga. Naye kale ate n'obuzibu obulala bwe tulina wano eno nyinza okugamba naddala wano mu Uganda nja kwogera ku Uganda gye mmanyi nti bwe ngamba kutoba mpulira nga nkijabuludde naye mu Luzungu waliyo ekigambo kye bayita toil. Toiling. Ekyo tukiyita kutoba. We toil so much to reach somewhere. Kati omuntu amala okubaako n'akalembereza kaafunamu bw'ati mazima amatuufu tayagala kkata. Olaba bw'otunulira mu nsi ez'ebweru abaana babaako ne bye bakola ku myaka 15, myaka 18, myaka 20. Oli bw'atuuka mu myaka 25 batandika omubalanga mu ki ng'omukadde ng'age oyo kati akuze ne bw'otulya eby'omipiira. Naye ate ffe wano tunulira ttiimu yaffe y'eggwanga omutaaliko wa myaka emeka. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Semanyi. Naye nga Ne bajjajja walubaawo muladda. da. Nene yakubye ekyani baana bato. Bakubye ekyani wabwa abumbi semanyi. Ebintu bya gundi ebyo. Nze nali mbadde nyonyo mu sports bikonde emipiira egyo. Naye otuuka eri gye baweeyingira eyo olaba ne zino gundi gino emipiira gye tusamba egy'amasomero gino. Ogenda mu primary ng'abazannyi babajja mu secondary. Bazaake wamu amasa naye waffe ebuyukwe. Ate mwemu abasinga n'obbikola tetupangisa sente oba. Naye kati kambuuze w'otuukira national team eyo oba olina emyaka ameka? Abaana bajje mu liigi nyi Coca-Cola liigi mugundi. Ati bw'ogituukira ogisamba. Ninako mukwano nga bamuyita Ligani Mpande. Shot number 14 yakubye mungi. Ne Ligani Mpande olina emyaka emeka? Wanisanga nga bw'aba ebweru wanisanga abulayo ebiri okuwummula. Mpande wakubye. Kuba ebweru tebawumula kwana anaga nti kati abaana bato bana mwana ana gabaana ebweru bano bato wokooyera ebweru ana kaso oyingira kikasobera mu 3 awameka 3 oba mukadde na mukadde bakuyita na mukadde kati ana no botandika butandisi kati na 3 muvubuka era waneno aba 3 kyegendereze
ne bogenda mu nkiiko zeeyo abaasatu be boogeza amaanyi fe abavubuka fe nga abavubuka naye nga bali mwaga Dennis andi kati ffe ndowooza era ffe kyekyo kuba kati bw'otunuulira ffe wano kyekyo ffe wano ana oba otandika kuba era ne minisita waffe aluzali myaka meka w'abavubuka talinga mu 5 kati okiraba neza gye munyenyanga ng'eriko ebyokonywa ebyebbeeyi so nga tuwuzika ensonga eno abani ali mu strike lutwala akalulu kano ali most likely ye Anita kuba kati jjukira Anita aina ne gundi aina n'akamuwa baffe tetumulonda nanti kati oliwe naale ffe ab'ejjinja nanti kati wulira bwoti position gundi gy'alimu Anita yennyini yankizo emuleetera okuwangula akalulu ako kuba kati bano ba MP kati abaliyo wannonda bati wannonda tojja teesa temutulya kati waali wennyini walungi manyi n'olutalo lwennyini olina n'okutinga n'ojja nga wesize ne ink sigadde bakozeyo ne ink nga wanjawulo nga analonda Anita mu myufu ng'oba oli waggulu abamu bandivudde naye waka agira bwata ne Kadago Kiwangula yali speaker yakiwangulira akube passes kuva obwedda tavangako yali speaker by then mu kitonge kyokka yakoze statement yemukuba n'agamba bino it's not about being a speaker ekisooka speaker yes ekyo kyokka ekyo kimuyisaawo kuba abalonda beenaleemu ate era si buli omu nti ajja kulonda so emikisa gundi alina mingi egy'okuwangula ate bw'otunira n'ekirala n'essaawa eno yennyini gundi kino ekisanja kino ekiggwako Kadaga Anita ashayinize nnyo okusinga mama waffe Kadaga abadde alabika nnyo ne appearances ezikoleddwa ayina nnyingi so kyangu nnyo okugamba nti ajja kusaavinga tusobola okumwesiga mangu okusinga alitwala Kadaga naye naffe tulina experience alitwala Kadaga experience gy'alina oyagala kuleeta ngero ziri ez'olweyo olukadde kati olaba kati omuntu kati ng'oyo ali mu ofiisi abawo plans olina okugusa zikyaliwo anti kati ezo plan olina zikakasa ono akulonda ne experience olina gikakasa ono akulonda muba kulonda kwe kuli kyamaani w'abavubuka ow'omuluka tugeze guno gwawagwerugala atamanyi na byakulembeze atamanyi na office gyakulonderamu ekola mulimu ki nga bamwadde kibaasa ne bamuwa transport bamutwala mu hoteri bali mu hoteri kati bajja bali bitafuttafu abalonda tulina obukulembeze obw'okuntikko obw'NRM balonda obukulembeze obw'okuntikko obw'eggwanga obw'NRM buli mukulembeze ng'oli ku kifo kya waggulu mu ggwanga obw'NRM olonda abaka ba parliament ab'NRM abasaavinga balonda abajja ng'oli flag bearer ba incumbent be already abasaavinga kati abajja ng'olwedde wakutedda flaga ya NRM olonda chairman LC5 mu district ng'oliwo NRM olonda ba mayor division ne municipals ng'oliwo NRM olonda bano abaalwana mu lutalo ba veteran abaalwana ba individuals abaalwana buli kisi yalwana nga mulamu naye ali responsible okulonda then ne regions obukulembeze bwa ligi mu ggwanga lyonna okuli obakyala bavubuka bakadde abaliko obulemu n'abawakisi be balonda ye ate kati kambuzeewo musumba katono ng'akyawolereza maama waffe alitwala Kadaga gundi wa fufa magogo ali mu kibiina ki wenale kati okimanyi nti Anita ayina emirimu ebiri egikampeininga kuli mu mwagumu ate ne Busoga yabayiseemu kuba Magogo akirina Busoga tulina mwami anti kati tetulina ne bwe muba muyina kati ate kati saa zino gundi omumanyi wuyo maze natubuuza tetulina fono tumumanyi ebyaddala Kadaga kati ate oli ali saidi zeeri ate omwami woono ali mu nkambi y'oli wakati mu Busoga Kadaga mwana wa yafumbirwa Busoga ate waliwo ne kye tutajja kwesibako
Anita yafumbirwa Busoga era Buyenda awo bakoze emirimu ky'amaanyi awo gitema. Waliwo n'ekintu tojja kwesibako nnyo naye ng'era nakyo twaba nti maama Kadaga ayinamu kasente ke naye nono naye ayina ssente. Sente we kali kati ate era obimanyi Mukama oli chairman simanya LC5 simanya bakuwa akagaali k'otambulira amonge akasente we kali. Era tola nti lwa Mande tukoze story lwa Mande buli alina olonda bali mu hoteli ebigere bawanise ebajjadda batandise lero ekkololo anti balina olonda obukulembeze bungi awo mabasa kati buli omwana alina eyiye oluzungu luli awo naffe katuvana tugende tulo buli omwe basa akola agirina mpozukola ku bifo byebagambye byabalina okulonda nga nawe olinawo kwebyo byenkusomedde oli bw'abavubuka ku kyalo oba tolinaako yadde. By the way, challenge agendo basomooza musumba kati guli wa Kadaga. Kadaga amaanyi yagateeka nnyo mu region. Ng'ate abo bu region olwo babeera babo. Kati ate y'amaanyi n'agamalira eyo ng'ate abalonda baggwanga ki lyonna. Bano yandibalese ababe n'afuluma n'agenda n'akuyegawa ebweru naye amaanyi yagateeka nnyo kati n'amatiza n'abatali balonzi kye bayita irere n'amatiza naye olaba era ekyo kituzayo ku gundi eri ku kiri kye nagambye nti wawe oyimiridde mu lutalo obanga olwana ndi singa ne maama Kadaga osanga yabadde sipiika ssaawa eno kyali badde kimwanguyirako naye wabadde asaavingira mu kisanja kino wadde tewamusobozesa kushayininga nnyo nga gundi bwashayininze. Kadaga gu speaker sofa ya alabise nnyo ate ne luno olutalo azanya kye bayita cold war action tali ku ma TV nti ayogera naye ate abakadaga bo bakoze eki boogedde nnyo kati amongi tomuzudde bunafu bwe mpanyisiganya yabiki kati Kadaga alina ebigambo byayogedde nga completely alumba sevo ate kasonyiga eri eppeesa you cannot be royal ate n'olumba ebirabisa bwadde busungu anti gwono gwe bwayagala osavinga mu ate bw'omulaga obusungu nanti emyaka gijja n'emize Muzumba oyagala savinga ffe ate nosooka otulaga busungu tukuwe emyaka naye gundi oyo tatera oba netugayo ekiri tamala gayogera Anita Amongi oyo tayogera era kyekibabeera ku parliament nagamba you say muju stop your nonsense action packed movie action by the way flow ya parliament when it comes to NRM abafevalinze nnyo naye ayimu obwaddigitiita asambira eri akulaga nti gwe tojja akulagira so wekituuka ku bukulembeze mwe bwe mwatugaba mwasavinga ne gundi abasavinze just tanafunayo nsonga ya ggumba nga mmwe nti mwatuwa egirimiti naye bwenaabezze naye ajja jjiba wakadde ono Amongi so abawagizi ffe saidi yaffe bweto bweri naawe gwe ne bw'olonda emirundi 100 akaluluko tekagatta tekalina kyekakola abasuubira okulonda eddi kati twabazebazeemu nga bali wakati w'emitwalo 2,400 be bagenda olonda akalulu kano ba delegates bw'obalamu obukiiko bwonna so kati gwe ne bw'ovumira mu kiyumba akakaluluko kakomaawo wooli circle of concern not circle of influence tekagasa balina londerawa kololo kati oba toli kololo bino twogerako byogere abasoga bakanze nti no Kadaga no NRM naye kati ebyo bikyatiisatiisa abantu gamba Museveni bikyamutiisa kuba yagambye Kadaga let me inform you are not the Basoga kituufu toli Basoga they can be there ate olaba NRM esobodde okusurvivinga ekisanja kino ekivuddeko kati ebintu ng'ebyo tebikyabatiisa kuba jjukira ano abantu bagenda ne balonda NUP ebyakajanja naye bakirabyeko bayitawo NUP ku mulundi guno eno kuluno tewajja kubaawo biri bya sympathy nga luli kisanja kiri ekyaggo okulonda kuli balondanga kibiina nanti jjukira luli eri basooka kulonda ba president kati ne bagenda akalulu ne kavayo bwe katyo nga bwe kavaayo mu mazima gaako abantu ne bagamba mutukoze bwe mutyo kati tulonda we tulaba mbuleera
bwe tulaba ambuleera ne bamaliriza nga basudde n'abantu kuba tukkirize tugaane omubi tabulako ki kamogo omulungi tabulako kamogo kyekimu kiri vice versa tinewakubadde nalemu bagyogerera erina ababaka abali bwe pati ne bati ne wali ababaka nga bo bitundu byabwe bakoze so by the way ekyalina NUP kyoyogedde kituufu abantu baamalaga naye ate era ne ku side ye NUP nayo yamala galeeta kuba tewaaliwo okwetegeka ng'ajja n'agamba nze wendi mumpe nga bakola ki tebaalina budde bwetegereza nze nsobola kuwa evidence waliwo omusajja ewaffe yakeera ku makya n'agamba ani asobola okubeera wansi wange naye nga bagamba basobola okubeera wansi we babaka ba parliament ne tumulondera nti ono asobola okugondera nono n'abatwala ekamwokya ne babawa kaadi ne bawangula naye kati wano obudde tulinawo ne kye bayita vetting nti balina okubatunulamu so luli abalonzi balonda Sambala naye ne pati yaleeta Sambala okitegeera kati wano bonna beetegese naye akakodi NUP ke yaleese kana akavetting kanaakola kabalekawa kalina okwawula by the way tusobola tutakyogerako Kyagulanyi abadde leero eyiganga ng'aggulawo ofiisi ya NUP mu Eastern Region n'ayaniriza Kadaga n'agamba aba bakugizeegize jangu eno Kyagulanyi akoze statement n'agamba nze ndi Wambogo naawe oli Wambogo oba ssenga wange kasaba kolakola we bati ffe eno tukola ki endulu bamutwala ng'ani nga advisor Kadaga somujje kamuli kankuli amaanyi ga Kadaga tola nti luli politics yali ayokya nnyo Kyagulanyi bwe yali ekamuli teyakuba Kadaga nga bamuwuliriza kuba statement egi bila Kadaga ekamuli bakukakasa nti abasoga bakuba Kadaga akyalina amaanyi ga ground kagitegeeza yamuyisa afuna amaanyi ago oba amuyisa oba tamuyisa alina omukolerako statement eri positive okitegedde oba Kadaga aze mu NUP oba taze Kyagulanyi alina okukola statement eri positive obutanyiza guno omuyeeyo ogutamanyi kigenda mu maaso mukateni kubeera Kadaga tasobola kujja mu NUP naye alina okukulaga nti oluggi luggule awagira Kadaga agambe ku Kyagulanyi awo sivaawo kati waliwo okuzanya politics ow'ekisajja kikulu wekwata ku mulala kuba ye Kadaga akkiriza agaana enaalemu yamusesema totumala amaanyi Muzumba Kadaga nnyini yakoze statement n'angamba mwanwana ku bwa speaker ye kennyini akimanyi mwanwana ku bwa speaker kati olaba akulwana ku bwa speaker nga kuliko n'abakulonda yali ayagala kudda gwa kubiri kati Musumba olaba akulwana ku bwa speaker nga n'abakulonda kuliko aba opposition kati kuneeno nga bonna balina okukulonda b'enaalemu kubanje kemuntiisizaamu nti inki bw'omala omufuna tolina okujja eno ogambe ti olaba no akalubaida kakyama ebya NRM naye boyina okujja nonaga inki wakiri okwata mu katambaala mu akatambu kankwate mu katambaala yakulaga nti era amongi wawangula bwe mwaga mama nze nakuwadde nolaba naye inki naye abasoga kigenda bookya kuba abasinga bagamba ffe tuli ku Kadaga ati national cake si musango omuntu okuwagira omuntu ekyo kyo tekirina nsonga y'amaanyi ekyo tekyandibadde n'amakulu gali awo naye era amaanyi balaba gye gali mukkirize akubyera stipulate okkiriza munnaye oli waba yakusinza aba yakusinze Muzumba olaba ebifo ebimu ebyo eri ekifo ky'ojjako nga tojjeeko wekka for example enaalemu okwendoosinga nti ekuwa obwa speaker sebo tomala gava kati sebo okulembera abakyala mu ggwanga Kadaga atukese nga alina amaanyi asobola okukomandinga region n'agyonoona kaga amaanyi gaba mabi nnyo eri state yonna eri organized baba balina okukuba by the way ekyo ekintu kyoyogera ate kituufu nnyo wano beeraliikira nnyo omuntu ow'amaanyi nnyo oba ekyo ojja n'okyegendereza nti amaanyi go bagaagala nga gali controlled naye bw'otuuka ekiseera nga tokyakwatibwako balina okusooka ne bakukakkanyamuuko Kadaga watuuka ekiseera nti bamutegeera naye Kadaga amaanyi ge yali afunye gaali mangi wano twafiirwa gundi wano eno twagenda ne tufiirwa buloga mu bintu eby'ekisiru twafiirwa Isima oyo mu ngeri etategeerekeka naye Isima ekyamussa gaali magezi atuuka ekiseera nga amagezi alina mangi kati nga n'abamulina bennyini tebakakasa nti bamuyina Musumba mugambe kennyini ye kennyini abasumba
Bujinga enjiri gye yali abuulira edda ng'ayagala omusamize ayagala omukatuliki ng'abantu baagala bujinga koze enjiri ye yali ebuulirira kati oba wabulabe nnyo ate kati mwabasumba mubeera n'abagoberezi si bawagizi omugoberezi osobola n'okera ku makya n'ogamba Katonda yandaze Kyagulanyi bonna kati gwe omuntu oliwo otyo state engezi baba alina okutuukanga n'enjiri emu bagala ekyo kyawandiikibwa tokisoma ndabanga kirimu olubobi wayini omuntu asobola okuinfluensinga abantu era naye musumba tukusaasidde olaba musumba afono nakera ku makya naaweza ekigo ekinene bw'otandika okuyimirira bwoti nze sikunenya kuba siteeti abo abantu babeera bangi osobola okuinfluensinga abantu bangi jukira baba bagoberezi si bawagizi omuwagizi asobola nedda ze sijja naye omugoberezi teekamu Katonda n'omwoyo omutukuvu naye ekyo kyo era ekyo kirabwa n'ayonka waneeno buli muntu ajja ne yeezimba yekka kasita omala okuweza numbers bwoti wabawo ekikunyenyaamuuko n'olyoka otereera bulungi w'olina okubeera era abasinga abagezaako mbu asigale ku ki kyabaddeko abo bagendera ddala tetuddamu bbala. You rather keep quiet n'obeera green nga n'ekikunyiga tokyogera nga mukadde waffe ow'emutundwe neokera ku makya n'ogaa naye nga mufuga bubi abantu nga bajja so Kadaaga ffe ebimu tubisuubira naye nze nga tuwunzika sho kyenyiza omusaba maama awummule embeera ey'obulamu terabika bulungi maama alabika okumanyanga nabo bakimanyi posters ze bakozesa obudde buno bakozesa bifaananyi bye ebikadde bwe bamulaba akyasobola osaavinga lwaki namukozesa nga bw'alabika omukuba ekifaananyi nga bw'alabika okiteeke ku posta ne baleeta biri ebikadde ng'akyali omuki omuwala so maama naye era yenkola ne pulezidenti w'ekyazanga naye bwakola naye pulezidenti kalekaleko ye ne Kadaaga kozi kyazanga erina pulezidenti nga 7 musumba maama Kadaaga awummule n'ekitiibwa asobola osigala nga influencing ekitundu nga tumwebuuza kati abo bakuwummula babe ku kikeeki kyemugira nanti kyekyo nange kye nagambye wali ate opportunity tebagimuwadde kuba Museveni yabayise by the way olukiiko lyatuziza mu State House yabayise n'abagamba kubeeko alekera munne tumukuwe ekifo either tumuwe mu Seeko ba mu Neeke bonna ne bagamba nedda kitegeeza keeki yabaddewo naye kati bano balinamu embiranye kweragako ki amaanyi bayira ekiba kituufu kati maama Kadaaga bwakeera ku makya nakkiriza n'akavaamu wiringire aba amaze okulaga nti nze amaanyi gakoze gati anyerese geesaze naye nga ekituufu kiri nti naye okukkirizaako kibimu kati kagende bamwambule nanti kati kiriwo ekiti you choose one you die a hero oba you die a loser or you survive omutiitizi yani coward yeah salawo kimu okimanyi nti nno abatiitizi balina omugaso gw'amaanyi bawangaala omanyi omugaso gwabwe ogusinga be banyumiza abaana baffe engeri gye twali abazira nanti ye yeekweka n'abeerawo n'akulaba gwe nga bakutta ng'olwanirira oba ensi yo baki kati omwana wo bw'akula kitaawo gwe yali w'amaanyi bagatugamba nti pulezidenti w'ekyazanga nabo baali batiitizi batunyumiza bali abafiira erugwero nze nina emiga egimu tesigenda kubaamu mu nsi munene kubabo bwe batunyumiza waliwo n'akatabo kalamba showing the mustard seed kani yakawandiika w'ekyazanga nga kanyumya olutalo saaliwo sikasomangako abe weganye mustard seed sikasomangako by the way ekitabo ekyo buli mwaka kikyuka abe yakisomako mugundi abe weganye showing the mustard seed Yokaana 12:2 mu lumusomako Yokaana 17 waliwo okukiza okutono nga ki ekitabo ekyo kirimu kalayini akaali kagamba kaka bakajja namukaali kagamba nti omukulembeze kasoweza emyaka 75 batokyategeera niye waba akakuulamu waliwo akatabo ke nnagula nina bubiri akakadde n'akapya naye tebyefaana yokka amannya erinnya liri eryo nze njagala mbakakase ekintu kimu sawa zino ntambi ali luzira naye ne bakusanga n'oligino copy ya showing the mustard seed
newe wagigula ku zizo wagijewa ati egenda ekyuka. The problem naye wali wagirina. the problem of Africa is the overstay in power. Byalimu mu katabo ako. So tutuukaana eno ekyazanga Bere bulungi bannange nze nkomye wano kasabizeemu ekyazanga. ebigambo by'owulidde si bya expo yadde abagikolako wabula by'abantu Ssekinoomu nga Mukiibi Abe ne Muzumba n'ebigambo ate nange byenjogedde Actually nze ebigambo bampadde byange akapapulo bwedda mbisoma wano. nze mustard seed gwe mmanyi wa Bible. Sinayo mulala. nze bwe mba nina kyenjogedde nga tokitegedde bulungi ali ku kamera eyaŋŋambye nkyogere. Sooka kamusazeewo ennyumba yonna kubeeko buli omu afuna emiggo. Ase ne banyabo ebadde view yaffe naye mulinde olwokuna tetugenda kuba tuba updates wano ku Expo TV. Mugenda kuba mutegeera ani akoze eki awangudde akalulu ako ate n'ebifo ebirala bingi si ekyo kyokka tulina ekya NEC kyennyini kyeya person tulina aba regional Buganda Busoga yennyini ne regions ezenjawulo nabo bagenda kulonda then tulina ababaka ba parliament bemuwulira nti ono wabavubuka nabo bagenda bawafuraga ono wabakadde bagenda bawafuraga ono wabakyala abaliko obulemu abakozi byonna byonna bagenda bironda so mubeere wano ku Expo tugenda kuba tubabyatuzaako for now bye bye. Expo TV to the world.